الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد ibanga lyonna okutenderezanga Allah tabaraka wataala olutendereza olumwebaza olutendereza olujjukira gyatujje olutendereza olumusubiramu byonna abaddu Allah atujje gyatujje Allah ewataali ayinza tujjayo taba tujjayo Allah mutonzi wo mutonzi wange taba kusalawo tuleeta mu nsi tewali ayinza tuleeta lwasazeewo giveemu teri yayinza kugaana tumutendereze nga Allah tabaraka wataala otendereza lwakumwebaza tumenyeka nnyo na duniya oyina eyagikuleetamu yagikuleetamu nga akutegekedde byonna suratul qamar aya anamwenda Allah ga nti inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin buli kye twatonda kyonna twakitonda tukinako enteekateeka yonna laka rabbun oyina omulezi wo laka khaliqun oyina omutonzi wo laka rahimun oyina akuyinako ekisa ekitayina yakikuyinako ani Allah tabaraka wataala bukyanga okozesa bibye yali akwekanyiza yali akwetamiddwa bukyanga okozesa mazzi ge bukyanga okozesa byakulya bye bukyanga otambulira ku duniya ye bukyanga akwambaza bukyanga abeezaawo obulamu bwe yali akooye lwaki ottunkana obulamu bwo tolina kyoyinza busobolako yadde olunaku oba eddakiika tumwebaze Allah olwebaza lwakumulekera byonna olwebaza lwakumukkiririzaamu olwebaza lwakumugondera olwebaza lwakumuwuliriza Allah tabaraka wataala abange Allah Qur'ani bwe tuba bakumutendereza Qur'ani giwoobudde Qur'ani giwoobudde Qur'ani giwoobudde bantu banga njogera bino nga mmanyi bali insanu ala nafsihi basira buli muntu yeemanyi enkolagana ye ne Qur'ani abeerwanyerwanyeko Qur'ani yasigadde mu Luwarabu tetumanyiimu yadde akategeeza amakulu tetulinayo sura gy'osoma muli n'owulira nga ddala meseji ekutuuse sura kigwe gy'osoma muli n'owulira nga ddala obubaka obufunye ne suratul fatiha obubaka tetulina bujjamu abagezezagezezaako twekumye mateeka ga kugisoma nuni sakina wa tanwin badu Allah Qur'ani tetunnagiwa budde lwe lutendeza Allah namba emu namba bbiri bigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar tobijjanga ku lulimi tobiwummuzanga tobigayaliriranga tobirekereranga atugamba Allah tabaraka wataala nti fadhkuruni adhkurukum munjogerengako muntenderezenga natambulanga nammwe mbuli mbeera yammwe fadhkuruni adhkurukum munjogerengako muzijukirenga muntenderezenga nange naboogerako waggulu muzimalayika washkuruli olutendereza lwammwe olwo mulugattemu okunneebaza wala takfurun wabeewo enjawulo wakati wammwe nabatali basiraamu nabatamukkiririzamu Allah gwani akyali omulamu nkuyanje eri muttaka Allah saasire beyajjulula abakkiriza byemuke tebaliiwo byemuke tasadde subuhi teyasadde isha teyasadde magharibi muzaataseka muzaata tasadde juma Allahu akbar Imam Abdul Karim wali juzi twamusalidde nakasero ku mmandi taliiwo ejjuma wedde yaliwo taliiwo bantu balina embeera bw'ogira beefaanana nga Allah alina gwajjuludde bwe lifaanana nga gw'ogenze katwewugguse katwebuzeebuze tubengaffe abaamala embeera bwe lifaanana nga tutudde wano nga ngombe Jibuli taliiwo era bwe tulitula ku kizimbe kino nga Mandela taliiwo kubeera abasalidde wa mukwano basadde mukwano taliiwo abasalidde waggulu ku Gaddafi Supreme Council gye bali bagenze kusaala Gaddafi taliiwo bado Allah looza kaseera k'olugenda lwo olwo terukuvanga ku mutwe
ogenda kusitula olusitula olutagenda na kasanduke konna kangoye olutagenda na wallet. Tugenda kusitula olusitula olutagenda tuwerekera. Abaana bakulekayo, mukyala n'akulekayo, ngana nezikulekayo n'emikwano gikulekayo. Tukosaka tusaka obulamu badu Allah. Bannanga obulamu kakisa, obulamu kakisa. Allahumma obulamu kakisa kakutegeka gy'olaga. Abitugambye Allah emirundi mingi Qur'an ey'obuzibu tetubitegedde, tetubitegedde. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Sura tuzisoma bulijjo. Nyera n'osigala nga presho ina yansi. Agambye Allah bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Wabadde ky'ekizibu kyo kiri ludda wa. Nga presho gitadde nnyo ku nsi. Wal akhiratu khayrun wa abqa. Werabidde nti gy'olaga we wasinga obulungi era we wokusigala. Walal akhiratu khayrun min al-ula. Walal akhiratu khayrun laka min al-ula. Je tulaga badu Allah we watufu okutegeka kuba we woluberera. Buruza mukwano bacha mutera yo sente mu banka nti zo zize. Je bwe bazimuterayo nazikola muki? Sagala kuti satisa kuba sina kyenfuna. Badu Allah sagala kukanga kanga kwa nange samara. Program fenna kwe tuli. Sawa yonu situla ngabu yonu situla. We tegese. Atulabu de alle minundi minji. Nsaba okuvana lero. Otuzo mutima guwa ntuzo guwange. Webuze alla wanzijululida wano. Nyingira jana, nyingira muli. Musuratu Taha. Musuratu Taha. Ayu za chikumi asatu nga mubili. Chikumi asatu mwemu chikumi asatu mubili. Allah kubulirira bwambulirira. Allah tugantu wala tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwaja minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa. La tamuddanna aynaika totwalanga masogo totwalwanga ebirowozo. La tamuddanna aynaika bi ma matta'na bihi azwaja minhum. Totwalwanga omutima, mutima tegujulanga okuddukayo wakati mu kutunuulira Allah byawadde batawadde eddiini. Kati batawadde eddiini ng'omyola babawadde kyennyo. Pulezidenti tasadde ate tasaalangako. Ssaabasajja tasadde ate tasaalangako. N'enteekateeka tannazifuna. Laba Allah bw'akwagala ennyo gwe n'akuwa. Abamu bwe tugattagatta essola ze twakasala tetuzimanyi bulungi. La tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwaja minhum. Deka kutwala birowoozo byo na maaso na mutima kwebyo Allah byawadde batawadde eddiini. Zaharata alhayati dunya byakwewunda bya dunia linafutinahum fi. Allah bibawadde n'ekigendererwa kyabagezesa baneebuulira ne bakakasa nti tubiri mu kaseera tutegekeje tulaga. Allah nagati wa rizqu rabbika khayrun wa abqa. Allah byagabiridde wano ebitegeeza eddiini bye bisinga obulungi era mwogenda okukungula ebyokusigala nabyo ng'enkuyanja y'abantu ekulese mu kaguli. Aya eddako kikumi asatu mu bbiri Allah nagati nti wa'muru ahlaka bissala. Gwe kwata gumu wekwate ku ddiini n'obuvunaanyizibwa obwokubiri obutwala olagira abantu bakuyimirizaawo essala. Wastabir alayha kigumiki kinywerereko tosese tukanga tabukanga. Ku mwana atasadde tabuka. Mukyala atayagala kusala tabuka. Mwami atayagala kusala tabuka. Wastabiru alaiha kirumeko n'amagego. La nas'aluka rizqan. Bukyanga Allah kutonda takusabangako kweriisa yadde okwerabirira. Nahnu naruzuku obuvunaanyizibwa bw'okulabirira si bubwo bwa Allah. Wal aqibatu littaqwa. Enkomerero ennungi abanaagifuna be bokka abawangadde nga bannaddiini mu nsi. Wesime nnyo okuba omusiraamu baddu ba Allah. Nkwegayiridde nnyo tuuza omutima gwo ntuuza ogwange. Tugigambe tulina okuyingira ejjana bw'aba nga Allah kakisa akyakatuwadde. Tujja kuyingira ejjana kakisa weekali. Waliwo bye twetaaga okukyusaamu. Waliwo bye twetaaga okwerekereza. Allah byatugamba mu suratu Naziat. Fa amma man khaafa maqama rabbihi. Yenna aliwangalira mu dduniya ng'awangadde awulirizibwa okutiisibwa okukangibwa okubuulirirwa
kubutya bwali emirira mu maaso g'omulezi we. Wanaha nafsa anil hawa, omwoyo gwe n'agugamako ti mwoyo gwange ndeka ojja kundeetera ebizibu. Fa innal jannata hiya al ma'wa, afaanana ti agenda kuyingira ejjana. Bato Allah tujja kuyingira ejjana, akakisa weekali bonna Allah be yajjuludde kaaweddewo. Nkukakasa akakisa kano ne ku atali musiraamu era weekali ayinawo omukisa oguyingira ejjana. His Excellency, singa atuula n'asiriikirira n'ayazaayaza amatama gaalago ba gakyali ng'ag'ekinaana, najja yeezuula nti ndabika ŋŋenda, mu kugenda kwange neetaaga ki? Ffenna ng'abantu abakyali abalamu, abasiraamu n'abatali, tuyina emikisa gyegimu ku kuyingira ejjana, nga bwe tuyina era emikisa gyegimu ku kuyingira omuliro bwe tunaagayaala. Zuukuka nzuukuke, tozannyisa obulamu baddu wa Allah. Teriiyo ali mu kabbuli yejjusa bizimbe bye yaleka, teriiyo ali mu kabbuli ayina kulumwa kw'abaana, mbeera mwe bawangaalira abaana bange gye bali babonabona. Twandirabye emizimu nga giwa gijja ssente mu seefu zigitutte ku ssomero. Te programu eri ndala nnyo, teriiyo alina bulumi bwani yawasa mukyala we. Obulumi buli kulaaka ebbiri eza subuhi nga tennaba zeyamiisinga. Obulumi buli mu kasente keyaleka tawaddeeyo, yafa azimbye amaka gatemagana, yafa tazimbye masigidi yonna. Obulumi buli ku byonna bitegeeza ddiini. Okyayinawo akakisa akatula n'esseeka yennoyiga okusoma Qur'ani. Nsaba Allah ekitiibwa atuwa okwewulirira ng'akakisa kakyaliwo. بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. أصلي وأسلم على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. كتندرز الله رتندرز رموه بزجيت واتاني كده غواني انزاني كنكو ينجر إما الوالير غواني انزاني كنكو ينجر إما كوميرا جنوب بشري والسودان نكاكا ساكولي داما كوميرا ييامورو هندا. الله أكبر. ييامو ومولمو لباتي ديدي بسانجي يامو ومولم ييتاقا مقولين ye Allah jalla jalalu gwani nzani ekisemba yo bunene gwani omusilamu gwani omusilamu. Allah tuka mu suratul hijr aya kusatu, Allah gani dharuhum yakulu dharuhum mubareke bareke bonna bora basula mbikomera bareke bora bavuga mamotoka bareke bora bayine bizime mu kibuga dharuhum bareke tubakutwala yakulu balie bareke balie wayatamatta'u bareke beyagale wayulhihimul amalu batwalwe dunia olutwala olutasubira nti banagivaako. Fasaufa ya'lamun bali kitegeera. Allah bwana bulabaala budde bwatyo bosana okwegomba nkakisa bulungi nnyo nkuyanja yabalina ebizimba mu kibuga tebasadde yadde abamu amanyaga abasiraamu obaagaza ki. Hadithi ya Abi Sa'id aganti nabi sallallahu alayhi wa sallam yabagamba nika inna akhwafa ma akhafa alaykum, mubyensinga okutya okubatiririra mwenna abanzikiririzaamu n'abalinzikiririzaamu ma yaftahilla min zaharati dunya, Allah byayinza obbasumululira obbateera mu bimuli by'edduniya. Inna akhwafa ma akhafa alaykum ma yaftahilla min zaharati dunya, mubyensinga obbatiririra mwabaliwo olwaleero nabonna balinzikiririzaamu ma yaftahilla min zaharati dunya, Allah byali basumululira mu bimuli by'edduniya. Bambuza twama zaharati dunya kikyo tegeeza nabagati barakatil ardh, Allah obbatera omukisa mu dunia nga buli kemukwatako kafuna yafuna okutyanga biyinza otwerabiza gye tulaga. Badwa Allah tulina gye tulaga mbakakasa totwalwa omuntu yenna atibye nga Allah tamwadde ddiini gyakuwadde. Naku zino bagamba tebikulya. Badwa Allah la yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna,
tebali enkana era tebagenda kwenkana, tebefaananangako ashabu nnaari abawangalidde ku dduniya ng'ekkubo lye bakutta obulamu bwabwe bwa kuyingira muliro. Wa ashabi ljanna tebafaananangako nabagenda kuyingira jjana. Weesiimye nnyo Allah akusimbisizza mu layini yakuyingira jjana, ate ebirowoozo bitadde ku bali mu layini eri. Ebirowoozo biteekeyo oluteeka lwakubasaasira, lwakubalumirirwa, lwabakwatirwa kisa, so si lwakwegomba kikye bali, bali ki? Era hijiru waliwe tuvude mu aya eyokusatu, bagadi dharuhum yakulu, baleke balye, onoonya nebibalya nabyo nebikubula. Ebyo Allah byewuunyisa. Buli wajja gaggawaza Allah akuza mbiri bye wadduka, tukola nnyo omuntu alyeko obulungi. Wallahi buli lwozifuna Allah ngaakuza mukulya obubi, Allah akuza mukatunkuma. Tukola nnyo tusule bulungi, buli lwozifuna ennyo Allah akuza mukusula obubi, kukakananga mugongo wetaga kusulako kutaka. Tukola nnyo omuntu avuga ku mmoroka, wallahi buli lweyongero zifuna basawa kubulirira ate kutambuza ku bigere. Nina juzi natamutwa jamu yatukutende tuite ye kololo notunulire dunia ne webuza te twagala munsi ne chikubula. Allahu akbar, munanga boba wa kutegeka makanga dalama kama rungi oyino kusima we mite jifanana jiri mucharo je twaduka onane wakwate nsiko ati mbata we warungi kati obofunye sente kati kumunya twagala kochi maskini. Kwega ili langa wene ga ili no mutima gwami. Badu Allah tutuleje tulaga. Tuino kuyingira jana. Omutima gwali kugamba ki? Juza ulu yali jana walibana mwaka guwede. Ndabambi amagezi kusaidi yevi obufuzi waka nti abana bafe tulibagamba ki mwomsajja tufugide miaka ana. Tulibagamba ki? Musukiremu. Omutima gwali kugamba ki? Ngo yingira omuliro. Malaika zigenda kubuuza bonna bali ingira omuliro. Alamya tikum rusulun minkum temwafremu muntu yenna balawula bino yunzirunakum liqaa yaumikum hadha yatiluna alaikum ayati rabbikum wayunzirunakum liqaa yaumikum hadha temwafura yabagamba ku programu enu. Allah nga baddamu ki? Waqalu law kunna nasma'u aw na'qilu. Omuntu agenda kugwesa nti ekituufu wakubanga twali tuwulira era nga twali tutegeera. Ma kunna fi ashabi sa'ir, twali tulina okuyingira ejjana. Badalo ino omukisa gwa bulamu nkwegayiridde nnyo mbigendererwa byo byonna. Ekyokuyingira ejjana kikwata ekifo ekisooka. Obusobozi tubuyina mu mbeera zonna, kiki kye tutayina? Ejjana okusookera ddala agyetaaga, yeetaaga atereze shahada ye, atereze la ilaha illallah agiwe obudde. Teriiyo aligiwa budde okujjako ng'agenda kuyingira ejjana biiznillah. Nannabbi bwe yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti kullukum tadkhuluna aljanna, mwenna muli bakuyingira ejjana illa man abba, kujjako alibaagaanyi. Buli lw'owulira ebigambo ebifaanana bwe biti n'obirekawo obiwuliridde oba ogaanyi. Buli lw'oyogera ebigambo bwe biti n'obyogera ngu bigamba balala oba ogaanyi. Nga lwaki tuyingira omuliro? Ng'ejjana yaabaki? Tuwangale ngo manyi kyoyagala. Sente tuzinonye tewali buzibu. Era Allah tukamu suratul Qasas aya 7:7. Allah tukati wabitaghi fima ataka Allahu daral akhira. Akakisa kobulamu Allah kakuwadde na byonna byakuweereddemu mu bulamu binoonyemu okuyingira ejjana. Yeyina okubeera goro yaffe esooka anti ashabul jannati humul faizun. Teriyo muwanguzi agenda kufaanana muntu ayingidde ejjana. Wabitabi fima ataka Allah, buli Allah kakuwadde okubira ddala ku bulamu. Mukyala munoonye mwejjana, omwami munoonye mwejjana, abaana banoonye mwejjana, mulimu gunoonye mwejjana, emmoroka yeri mwejjana, nyoko bwaba akyali wali mwejjana. Allahumma n'abatali basiramu sitiri bali mwejjanayo, neiba wali mwejjanayo balimu omuliro. Wabitabi fima ataka Allah daral akhira, buli Allah kakuwadde kanoonye mwejjana. Wala tansa nasibaka mina dunia, n'oluvannyuma teweerabira. Ebyokulya binoonye n'okwambalako bulungi n'ebikwata ekifo kyakubiri ffe twabikyusa. Tulikuwa bitawe fima ataka Allahu dara dunia, buli Allah katuwadde tukanoonya mu dunia. Bantuzze mizikiti ngera dunia yetuleese, twazze mizikiti tutuddemu ngera dunia yetuli ku mitwe. Budde naye awutwagiriza alimbe n'ensi yakyuka, yasaziza Kampala linga atani
Badala, twagala kimunsi. Allah tukanti, inna ladhina ajiramu, musulatul mutafifin, inna ladhina ajiramu, kanu mina ladhina amanu ya hakumu. Abatari tegera, abatari wa siramu, abayinila manyaga wa siramu, ngatebabi tegede, tebatu nundeje balaga, kanu mina ladhina amanu ya hakumu. Bawa angala wa sekerera ababi tegera. Gamala wa sura sada kanyo, sura tavamu darasa, sura alimu Kur'ani. Bakubira masumbele ya kunjeja, siwala chanyo kechive urai. Wabachanyo kechafu na kusene katiliwa na Uganda. Juma, salamu alaikum. Simanyero ni mudarasa. Mumbele ya kujeja. Kanu minaladina amanu ya kukun. Wa idha marubihim. Nga nebo baba itako uisi ya tagamazun. Baba tunuride ntunia ya kubanyo mora. Ya tu saru ila bupale jevuli. Umana weza nikile. Umano mto mwaro mnyili. Wenane webu utikiro otyo. Mane vimu webu utikine nafukoke. Kenapu iwasilamu imamu. Ana mwemuchi susi. Wa idha marubihim yatagamazun baba tunulira baba nyomola baba kakanya baba labanga ba wansi orunakurujja Allah rwaibwe unatuganti fal yawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun ekisera kijjanga bali basekererwa korobe baseka saballa tuteke mbali seka kaddako Allah tutasa Allah tuwabugumikiriza ebyetagiso kuseka batusekerere tewali buzibu batunyomole kasera kalijja kasera kali janga kwa uwa kuseka kwa baba saranga tuda kumaduka neba tujeja sima ilo vakusaya sula vazine nga takujukiza mumbela ya mtima moroni ya mada ya nte na mwa mjira ngorusa kujukiza dirisa nina kula vila danti mwate geranti tewali uzivu tewali uzivu era msura tulukasas aya nkaga musu satu Allah tuza afaman wa'adnahu wa'dan hasana. Gwetuna na ina ganunga ya mazima, nga yamanya ndagano ya mutonza. Naje kubira ko mumbera yonna, ndagano ti ya mutonza ya kuingira jana. Fa huwa laqihi ngadala kitufa la jakujimuwa. Allah buza kamamma ta'anahu mata'al hayati dunya. Aizo kufana nane Allah gwawaddo we yagalwe dunya. Thumma huwa yawm al-qiyamati min al-muhdari. Nakunakuran kumira ragena kuletwa. Yerorerwe kubi abitebye. Bali baba bitebya. Nga jetuli ala al-araiki yandhurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun sababu wechiti watu we jana batu wale jana buli muntu jiyandi kolerede wanu kunso kolerede wochi Allah kuwe wochi wano nga wakua mchalo murunji nga dala murunji okumutu lakonga waise miaka asatu mnyenya no mtu jegu wa mtu lakonga ufana notia ye dunia Biachisera tutunuleje tulaga bado Allah mujananga malize ligambo byange nabi yatugamba sallallahu alaihi wasallam inna fil janna mujana mulimu ma la aynun ra'at ebirunje bitarabwanga ko liso lya muntu lyonna yenna wala udhunun sami'at mulimu ebyebbeye ebyomuwende bitawulirwanga ko kutukonna wala khataru ala qalbi bashari ebitafumitirizibwanga ko mutima gwa mufumitiriza yenna bonofirwe janono bo omutima gwoge na gugamba ki nti ki kama dibuzibu ki wali totegera wali mulabu tebali gamba nyanukola la bituta se wakalu la ukuna nasma sabala tusonyiwe badala mujana temuli mu masjidi tusalire eno byo kusala bya ku dunia tusalire ku dunia ejane talikira mukabuli Baina loteta ni kila mkabuli. Yenyini omuntu nga achari mudiro. Mwade nyazi liyo mumua. Ejana ya vajiri mwao. Ruachi. Musura tufusila aya makumi ya satu. Allah tukanti inna ladhina kalu rabbuna Allah. Aba wangalira kunsinga batu na jibaraga. Ngaba inechigene racha kuyingira jana. Mukasera kumra mubwa wabusemba yo. Tatanazalu alaihimul malaika. Allah batumire kibinja chazi malaika. Nomba kuburiwa Allah takhafu. Leka kufuna muku tieno jodja. Wala tahzanu tuna kuwalira bana bolese wa abishiru bil janna amawulira makuru getukwe tikidega kuyingira jana allati kuntum tu'adun bulijojo zengo raganyi sibwa bulijojo zengo kolelela ayasamia kama babuza jibasebo yonandi ulide na imwe bani nahnu awliya ukum fil hayati dunia femi kwanoji abafana na mwembura mwe dunia wa fil akhira era femi kwanoji amwabata walekeria na imwura mwubudako Ejanaje twagambi wala kumfiha matashtahi anfusukum muina buli moyo gwa mchegwinzo kwetaga wala kumfiha matadaun muina mujana buli choyinzo kutumia
njaga teri bizimbi teri akendi teri butare teri kusubula wallahi usirikira noroza kukibaite jana nga tuina kwerekereza ono kasasiro w'eddunia tuerekereze kasasiro w'eddunia tuingire jana abayi bingi katubirike ekisemba mbigambo byange buli aliingire jana tugenda funa kakisa kalaba ku Allah. Allahu akbar. Olulabo olwawamu tulabe Allah olulabo olutaliko gundi ansikiriza okusoka fena tugenda kuba mawangu temugenda kuba mumpi jana size egenda kubere size eno tayingira jana Allah agenda tuzizayo mukolera afurumye matiriye egenda mu jana mita zinga asatu obuwangu otulese kajibulilu nga ddala yeye nga takulaba mukawompo tomulaba mukawompo nina mkwano kwa nseka Muhammad Abdul Wali amiri wa basumari wa babu kwa mchifuba banga agenda kurukuru muamvu akuma hili yeyo kugwa mchifuba ajeno wansi mujana saizi yemu muamvu mujane miaka jejimu miaka satu mwesa tu mmele wewe mmele obulamu utambulira tejie yonge lakala agenda jini gapozi mujana wachara ansamvu nga babo mu tebaliko kuowa babo Allah batonda nga bawuseyi ngomulimu gwe balina omukulu gwe nga n'omulimu gwe balina omukulu bo si ya sukali ate yaweddo simayate papa z'omwana ojjana aa simayate ne yakayinia atuweddeko tuve kukulaba Allah olwo okwolukale buli aliyingira jjana ayinayo emboozi eyakafubo n'omutonzi we buli aliyingira jjana tulinayo emboozi eyakafubo nga ya babiri mutonzi nawo nayingidde jjana mutonzi Najib Bashir la ilaha illallah mu suratu Yasin Allah kyatugamba salamun qawla min rabbir rahim salamun Allah akutolere salamu qawlan mu mbeera ya kigambo min rabbir rahim ngeva mu Allah yennyini Allah kati abdu shakuru salamu alaikum Allahu akbar bali baba bali muliro nga tuli kusanywa eryo baleke babere mu sanyu lino sanyu bachi sanyu lino kabati bire wano tewali buzibu kasera kajjo tule muno mutonzi wu Allah akubuza nti eri yasogamba kati Allah sina kulikayo ya Uganda kati alhamdulillah Allah wachisa Allah mulungi byonna ebyali mu bulamu bwe byotategeera ebyakkalubiri agenda bizza mbirowoozo lyo musheyalinge buli mbeera agikuwa ensonga yaayo kyakutwaza mukyala wange nga nakamuwasa ekyakutulemezaako omusajja emyaka 40 byonna jja bitubuulira insha Allah ng'omusajja n'abaamuvuganya bali eri bwali balla batwalidde mu mbeera gye balimu twandiyaayaanidde nnyo okuyingira ejjana ate nga tujja kugiyingira twetaaga kutula wansi kwebuuza nti twetaaga ki okuyingira ejjana wallahi tubisobola Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamid Majid wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamid Majid warda Allahumma ani arba'at al khulafa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyat sahabati wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-din Allahumma a'izz al-islam wal muslimin Allahumma a'izz al-islam wal muslimin Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اللهم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا